Kateka deka feke njini aga program ye Emikolo ni mbagamba niliza nyumwe na avashatwe kumideko na mwe avaka tulako akadeka no njini Emikolo ejo kwa njula jamiru njeviri musawa ya fe soka ngenda kuberanga ngenda keri Kiwumu okuberanga kulaga omulungi Nannungi Joy Ritah bwatyo ngaleta ato omwagalwa we Kigabane Ronald makaga abakadde beri Kiwumu bwena kujja kukyala Kiwumu eyo nga tumaze okikyankalanya tubera ate nga tukutwala wali enatete owomugagga Haji Mustafa mubirusimbwa sibyangu owasibyangu fresh day ba minister benjawulo bwyalimu mama Mary Chambade yaliyo Lord Mayor Yasirukwago yaliyo bonna bonna ogenda kubera nga te olaba omukolo guno negatako omukwana tutandika Kevin. Brian B. Got fix for my come on little one. A quarter care sweeping it. Over mopping it. Ritah neloni basaho kubiranga bakosaka kala akapapo ne batobeka mu ka orange sako nokubanga emeza zawe zali za round ezo nazo zinyuma nyo atenga minimizing a space niboza waza wakwe kunonyereza ko mukono waza wakwe okongera kubulungi bw'emmeeza batikako fruits ez'enjawulo n'ebyokunywa eby'enjawulo bali bakoseza ebitambaala bya papo okusobola okusika ka papo akali mu ntimba bambi entimba yaabwe n'efaayo obulungi I'll never get tired of waiting for you. Mwebale kuteekateeka mikolo. Kale nyabo. Olusanzo. Olunaku lulungi nnyo. Okusinziira Ritah. Bwatuleetedde amakula. Amalungi ennyo. Era tulina essanyu lingi. Nnyo. Okuva Ritah lwe yatugamba nti atuleetera mwana munne twawulira essanyu eringi enyo twasooka ne tugamba oba alimba n'antuukako ne ngamba oba alimba kaakati nagenda okulaba nga Neroni yaŋŋamba nti sengano n'ebbaluwa kale ebigambo ebisembayo ng'osibula Ritah Neroni bannange Roni n'omwana wange Ritah mbaagaliza emikisa emirungi era mubeere mu bufumbo bwammwe obulungi era nsaba mwami Roni tutuuke ne ku ntikko erubaga ne twagala maama ate abeere ng'atubuulirako ye ayise emitendera ki maama mwebale kunyumira mikolo kitiibwa kya mukama nnyabo Ritah omukuzizza otya akuza atya mu mbeera Ritah mwana mulungi era ye mwana mpulira, mwana njagala, mwana ntegeera, ayagala abantu ne mikwano gye. Fakorita kopeko kigwe mu byolaba. Nekwe mpisa ndi mukazi mukakamu, siyomba na bantu, buli kimu nkitwala bulungi. Era kye njagala naye ankinkoppeko abeere mukazi mugumiikiriza mukazi wa mpisa. Baleeta osuubira ki ekikyo? Kye weesunga kyogala kino banaakireeta? Bannaage, nesunge. Nesunga entebe, nesunga friji, nesunga nange screen touch, nange njira bengeri mudiro lyanga lya mwana wa Give me just a little time, a little time with you. Before you take me tonight, a little time with you. Give me just a little time, a little time with you. Before you take me tonight,
egomesi zo wasinzide kuki ya gwe werondede bakulondede zero ya kole de kadiko nako kalabise bulungu zero ya kole eronde sene rubade rutya roni omusanzo otya ebanga lye mumazi roni simsanze mbuzibu musajja mulungi Miaka msangu Nafumba Bamumani Njaka loberenga ufuna yobu gambo na yobu omu gamba Omweba zemi yako msambu Simitono umutunga akulabilira Na ufune message jomu wajowuli nanti eva kuntoba ya mtima Baby wange, Roni I love you baby Yes Nkwagala nyo baby Weba likunja gala Uwebali nyo uwebali lejala baby wangi. Mze nkwagala nyo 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 nyo. Hello. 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 Ndienu kolo zako. Oba kolyo teyo. Mze nkwagala nyo. Kunabe ko, I miss your face. You take my breath away. Wadi obongo, iye kwe gwendo woza wotaba. Only you. And boy, take my breath away. Missing you. Kati ya wali teeta kama jani. Ah, aite. Ya ibe jiwa. Kali. Ega amba mwiyo kumpia umbele kumpita gende waka kwa. Eroyo katama ni mugongo ye memba mwende ya misomura. Kati ya wamu wa ye bibi o. Na ile drinking officer. Hmm.
I'm going to go to the house.